Uganda, BYOGERE. Oyo kati namulindwa saga kulimba ambezeza onyo. Binadala. Nzati nze kugamba. Nelero mva kuogera naye. Namulindwa amakuru. Namulindwa za akola ati angabe minira abo bamuwana okufa ko fina. Ina jaja ichuli wali jaja isima na agamba. Tuogede kuzibade satu ezeno. Namulindwa nambuza buli chimu chiri okikati. We namuga ntingenda South Africa kola ati akoze. Angambi bano babimala. Kati namulindwa. Namulindwa Flavia. Oyagala abantu abalungi ku mutima. Mpozi nga abalala tebamutegeera. Na yenze. Musajja isima yangamba n'agamba omukazi. Nalina isima nga bamwokya. Twali tulya kakomando saidi zaabwe obukoto. Hey. Namulindwa tugendola a wide remit. Ate omukwano nga fetegulik wa sente. Hey. Namulindwa oyo. Namulabako dda. Oyo Flavia. Flavia. Alinga Natalia. Hey. Aba abantu aba. Tebakulinda kugira mugamba nti. Flavia. Namulindwa oba kula mwana kwestuke. Uyo mwana wa amanyi. Era mukama jali. Amongere. Ye kati Flavia woli malaye emyaka eyo omuntu alikola atya? Agenda kuntu alaye mu America mwako okujja. Abantu nga bafirwe mali mpaka ya diao. Kati ne wano nzendali na madai na kuwe mbozi yangu. We nali ntunda ko skati, mwa ina tunda ko skati. Mowino. Ah. Wale ku Mama wange vwa ku ikotorio. Wano wansi mukatale ka abaliko obulemu. Waneno nga kuna mirembe road. Hey, natunda kao skati za amani. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Tuogera mwa nai. Baila wesi omusango kwa wano guizo obutagwa kati. Na ye. Tuli wano wa. Omukazi we narimu. Omusajja we ni yupi. Tuli kufida. Bigirwa ya kagwa mburuwe miru ndiyeji. Na ye, labu tojirabie omukusoka. Mkaza ina sente ya kavewa M7. Ajoga ujuzi. Mkaza ina mku sente. Tabuli sente lwejia maka. Tabula butabuzi. Tabula abantu. Mpozi inga mwaya sangi wa muhina sente. Na ye katibano sente. Batabu. Bigirwa li depressed ya kwa mkaluwe mirundi esatu mkugani. Alimu kubiba laba. La yagada ya sikuateko sente. Zati galada ya joge kukumu kazi. Mkazi ya gule nyumba. Mpia juki ya tuwa bala. Tuwa semu bala banga baku blani nyumba ye masaji. Katilika debu. Omoi dewa gani? Kibebi utuwa ano tugeenda wa? Mutugeendeka. Nga mubala atila. Nga mbibunga. Kubala ata. Msajia watu vigulua. Lafwe, no? Asili si. Ngambi, anina mulala nyo. Mulala nyo. Omumanyi. Anina. Tonde te denta lo. Omumanyi anina. Na ye. Mchala wanga tomumanyi. Wega la mwe wakana. Tija tuka yeyo. Tomumanyi. Na ye kawalia. Ogenda South Africa. Ngenda Sudi, wana South Africa. Wana techiche aliko kuroga, techiche aliko chi. Omaiba gamba, batu ya njutu gamba mbwe nyonyi, nyonyi omuntu wabali, nyonyi tako lachi. Simaeta yogera. Batu wali edi na wo. Na ye kati, omusajja agenda. Kasukumaya agenda South Africa, na akoma wo. Ulama na Ibra, na ye agenda. Ibra kemu kasaba de Dubai. Ni hao mlala. Ndeko guluko sibala yewe nuna kustumula kuma. Ani mlala wa wadeke ula yao. SB4 abaddeyo ne mama. Akagenda emirundi ejiwera. Kati nzani lwaki sigenda. Mbamba iseeko nnyo. Ngenda enlai lwaki. Mbambe ne ku sente zintu wala. Okitegedde. Bazimpe. Bazimpe. Omusajja mumwoza ukimu nti abakoledde buli kimu. Ndaje mumwokyayo. Mumwokyayo. Nsome stand big bank sente nalezewa. Galwe namba eri. Eya 18. Ya stories abantu bayita ko gabira ko story. Ngo ina selebu akulumio mutwe. Oyina omuntu ino mtu tumufu akulumio mutwe. 070-12-87-180. E namba. WhatsApp. Ngoji kuzomye speed. 070-12-87-180. Kati yu dozi ya na wana. Yana mochayo. Na yaga luteka kwa sendi wevu. World limiti. Ene wana akatu wako kanyuma. Nga katu se kusimu. Tenda muku huza. Ato mochi agambachi. Otumia ngo konjoche. Sendi wevu. Sendi wevu world limiti. Kasa katu kani churu churu. Message nga wea gala. Newa lwea mpeleza kaka kade kukuta wahare. Ukakasa? Nii. Mama wangide ni maka. Agambacha. Nii mama. Mama mbuze kukati. Mm. Nzebuli anjochi ayo.
ngomuyita mama oya abera mama ne waba takuzala yes aba mama weyagadde mu kiki anje chayo aba mama kubanga abalowozeza konti omuntu ono chakola mu butufu si chayo nenze na abantu mbasima abantu bakwagadde kakati olaba Kayz olaba omwezi guweddeko Lerolumu ogwo mwenda sigadde myezi eji kati abantu kati fe YouTube abantu abatuwagira ebatulaba jukira tujja ku mitimbagano kuno nga kulinako abaabwe gwetumanyira ntalo zibeera ku YouTube YouTube waliwo abantu abakola abasookako ba abasookako nga be bananyini YouTube gwe bojja bakusetinga batandika okusetinga nolabako abakomenti bakola bugurupi zaabwe Mgenemu mvume. Najia mkomenti. Nebio jebili neno mtv. Kuchilawa natanika. Saundi. Echipana nyi. Anea nyumi nasima nyeno. Anea kola wetia. Kakati mune YouTube okumanye yono onesebu bladi. Jala kubuli neke chindu chimu. Waliwa abantu wa tenseno kukola contract na abantu ba content provider. Itashumu. Ntino. Katinza sida mkola walala. Todamu. Ngani gogabe. Mbamu signing sa contract. Nti tugezeka ye. Kayo inakola na kakalaamu. Yeka. Awe tutuuse kati. Oboge na musa suranga sente. Simanyi che baliko, simanyi babali kubichi, babakola bichi na ye. Ani oyo ali emabega webi ebintu. Sawa musi babiri. Abasinga. Ne abasinga kati baliko. So kati munna ebintu byono. Nkokola nga ziri buli. Ziri awo ziri za manyi. Naita wali cha kola. Balabi gochote kawo cha balaba. Kati kati nze nkola byange. Ekitegeera. Atenze nako okujogebwa. Webana kuteka ke mbera nga nzija wano buli lwa kutana. Nga tukola. Abana anti nga bajja bakufuna. Nze nno sikola akola. Sidala kukola. Era kukwatiriza kyovola tuli mukunyumyamu. Tunyumyamu. Eno nga wana nyumyembozi ya bulijjo nga tunyumyamu. Banga si mu bubinzi. Naye nga si byangu. Si byangu. Naye. Nze kati ate nga ekyewunyisa. Ate nga ekyewunyisa abaana bato bavubuka bato. Nze muna ensi te nnema zaamu. Abaana yagaliza buli omuna yagaliza munne n'ono. Mchala wigiru wafuga UBG. Wigiru wafuga UVB. Kakalaamu. Enda kweli mwaka wana. Wafuga UBG. Na yolo wazatade yomu kulu. Wigiru wa. Banga wigiru ayagala kudda yomu bufumbo. Kwa ayagala kudda yomu. Ngoza kumulide. Sami mwase. Biga yomu kazi ya duse. Ba mwase za. Nseleko huu yafunyo yomu kazi. Mkazi wa nsele kwa mlai yalimu yimu. Hona ni bonsele kwa. Hata ni bonsele kwa. Wako jia wange. Hei. Hei wakobe. Hala kwa nzi mbila nzala. Isi mbola yomba. Isi matibamu ita kumukolo. Kute gwari kwa bakande. Ate gwari kwa kumanya gana mbakande. Kute gwari kwa kumanya gana mbakande. Kute gwari kwa kumanya gana mbakande. Kute gwari kwa isima. Haa. Zena gana kwa lumo wa isima kumacha. Manager wa isima yema. Nesanga nsele konga akuido msajja bali mkugira. Ngachira gati msajja we. Ela msajja we. Neka tinori gayo chumaye nti abantu abasinga babali ku nsereko ku lusegere tebategera mukologo. Omukolo ojukire uwangambo mukologo wali omurwadde. Ngali ku kitanda. Nenkube simu nenkuba nawe nokube simu. Ne tu confirming. Omukolo bagukweka bokwesa. Oyo omuchala yali muyimbi. Bali baguteka wanala bango bali muwera. Ai lwali eno lutembe ku entebe. Ah. Musiko. Wali wiyumba. Beach. Style wetyo. Yali nga nkuuka social distance kuli. Ako kayitirivako. Naye nsajja nange. Nenge nakola nange emikolo. Je buddakawo. Basoke bakwocheyo. Nenda kola emikolo. Naye isima techamu isabulungi. Isima akimanye nti omukolo tegwali gwa nti tuyita bakadde tugenda bagabira ssente oba butimba bwansi government. Omukolo gwali gwa kwanjula. Gwali gwa wakati wa nsereko na mchala we. Kati baine dembo yita bebagala. Osegera. Isima chaite jikakata kwa kubeira kumukolo. Toli soda. Kati ya mtutu na kati enkera. Chikuru wa luseke we ruli. Kwa isima kayebo naba wangali ya kunseke. Bonna. Kati ya chikuru isima chemwa wako chimo. Isima li organized. Ate tebavayo nga tetumanyi. Wanobole ngira. Enotokira kwa wana. Ya. Atatanda wano, inawa inakudano wano ni moto. Aino chime moto kagwa, wano we wati. Kakati. Kaye, isima, wanae kaye uya ise vivi. Hati chechecheba deja wano kuzi hako ni kugamba, msajja wa festole chii. Anti katika, lanee ke mofere. Nde nakukubira. Nagamba. Nde nakukusani. Reba alwana. Nde namudja u. Baso kakwa galwa ni la wafe. Namachi azanga ni murade rande. Bumbi. Na yewe batu webakula sente.
wakuwa choino manyaba na Uganda ebyo bibaagala kulwanagana tebaagala bintu bya mirembe so kayene daneke kayeba amwe moto kabamu wa benzeri mu amatala ga spasi eri wali eri kupanamele wa dash emoto kabali baji walevi Evicson na ajigoba Evicson yai na music abo bombi babiri bali bayimbi ba gospel ne bagwa bagwira wo ngatibana yimba kati abo tebaina kibatugamba Nati wintalo za wabuzita kugwa hizo. Zijia kugwa kwa abo na kayeta libubi. Echo na uwe chima. Echo chitufu. No, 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 no mlala. Laneke. Laneke. Laneke libubi nyeda. Lwa kupa just bagala power na kubwa jisendo za jeno sali. Atani agalo ziba. Because yiraneke. Mm. Kaye abade banga dene nyuna haba abantu. Mm. Oshisegede. Kaye, kaye, kaye. Laneke ye chafa. Aluchi. Iye. Kaye. Weba tufina. Tufina. Ragadi. Ragadi, Emma Karosi. Bwabali mwebi ebi intu. Babibere. Babibere. Aha, katensini bajitaba njeda. Simu bubi. Mm. Bali ye, bali mkunyuka. Kubonani achate sobotege kechibu. Na ye katinze, mwemi ya hawa. Zenalisi mainti ya tukao. Na yenga baba mteka kuchupa ya liyachi. Oyo gulukosi. Na webabi kubanga tu wakakutu usamu duwa lino. Hei. Obo babu nange baka nkubo yori jugira wena lwari. Amangwa oguni. Keba soko kute kako. Ayako gaba mazi. Urusi gaba mazi. Ata msaji agame ngumi jiba mkuba. Alimba. Ya yeze ya ngamba ya mkuba teki. Chonache ya mkola. One. Ya mkuba kwa ngumi. Tebachi ya kuba mtuku Kampala. Chitufu. Echo kaichi ya kola chabata asoma. Okukuba abakazi kuba bantu kuba bantu. Ebi biya guwao. Ati zirei na mugama. Violence. Techicha kilizi wa mwonsa mtu wa beyo kuba. Anze na mjao ne mugamba. Echo chibiche ya kola kaye. Bali tude, chilunji baba tebaganye, atenze chingula ile tebata baganye. Chitufu. Tebata baganye, chuna uochi, mani kaya ya gade bajio musangu. Ujukia kaya bamu kwa tambi, nitu biyo kubetaka. Ewa, yeruwe. Ya boba ye kameka, ateka ati okakana, sa musangu sigugwe. Ateka ye musajia wangi. Hata abane ba mafia wano, bakufunye bulundi kweba. Bakufunye ya musonge, entono kweti no. Jabala ba. Bakufunye ya musonge. Ayy, moto kichari wano. Bakufunye ya musonge, entono kweti. Ni baku ambaza kechi intu echi. Ni baku ambaza echi intu. So inakumera mwegendeleza. Chota tegela. Oba inakua mwegendeleza. So ya yembera ya ba ntweri mugwanga. Sibirunji. Kakati, tu ina Nina Rose. Nina Rose. Nabi Andre. Ne Bruno ke. Abo. Mbamanyi. Nina Rozi, ne Bruno Kebo Bagamba, anji na katatumba, ainzo kwa hata niso bate kama depression, ya bate kama depression kuwepi gambo vya Ayogede. Anji na katatumba. Anji na katatumba, tali yanga kusenteza music, wa dolu kumi. Anji, ya zididewa. Anji na katatumba mkwa nugu wa fena uochimanyi, tali yanga kusenteza music mugulamu. Oyo mkani ya kuni na gunaya. Ewa bwe bagaga anje katumba tali bubi yinsongola cha ino kogera neka tukumutunga Nina Rose toyinza kuba nti otwala account sebwezi tulwa kuba te bule yangambye kirala bule aina ya manyichi amanyichi ku music yono gwai sema bule bule abadde akola ki bule munna mawuliye munnafu ate muyo mwogezi wa black market cheba koze so ocean ha ocean mulala ocean media mulala ocean yagambye na muvu kuompeo. Washeni? Na ya tena ya vila kubele. Katindako, bule yomogeni. Batisiye kwa yomuwala, atajia kuyimba. Aluwa. O yomuwala omneno. Aina figange ya nwaji. Matake? Haa, matake ate. Matake aliwene ya liwa jeni blaka. Matake yono ya tulagebi tundubia. Haa, nida ngambo ni Matha Mukisa. Matha Mukisa jia yimba. Matha Mukisa umanye. Agambibu wako. Siye ya imba sango. Ne msuza. Paina muwala. E, ono Shakira. Wawe. Pamuta. Sote nanga achane myotegira. Sote jebako esa sintu ufu. Okumpromotinga. Eyo kole so mubiri bichebyo. It is not the right strategy. Do good music. Na yenga yenku yimba kuula bakwa. Anche chuche nkugambie. Akole because oyo mwala talibu bi. Musa ye yamondelera. Ah, yayimba ko ne palace. We bali. Olimba lwa gundi lwa balita batya mama Shakira tu sebasi mayo mizo. Kugambie. Yayimba ko ne palace baida. Oyo mwala musawe ye bulaya. Musawo. Talibu bi. Ate muwala wa seka mulamba. Yayamba latyo. Kati ndozo tegede je tuliki. Muwala wa seka mulamba. So. Biebyo Bruno ke Black Market Records mukwatagane. Wemugano kwatagana ngamba omusajja wange bayita Luis Rwanga. Mugende mukoti.
Hey, Luis yeroya wangi. Ate gagamba gwe bafunye. Kitegeza bamufunye. Bamufunye. Ninaloza nnali naye wa bishop ano dimwonge duli. Naye omuntu yali atambula bwati batugaba batya. Ali Kampala sagara bali. Nabe mpulira nagera. Ali Kampala oyo king yalete bibozo ebye byekisiro. Lero mbade inovera ne king lero. Ambulira ali ati agu batu ali. King muyaye. Muyaye. Bule yampadde embozi ndala nnyo. Tibasa obuyimbi bwa obuzibwa abayimbi baffe. Tebasoma. Osaininga kintu kyotasomye kubanga ngambo kyambu radio mali ezanya oluyimba lwa nina lwe zeru zanyawa tesobola radio ya dini ezanya ezanya mukyalo bodebo ezanya anainama naye nakisoboka obutasoma mukeizi nawe basoma mu naye bakyamuka kasita balaba omuntu ave ebweru nti nugundi ono aina olusinga wakyusa mune kulangi baloza manyaba imbi afi bagala nyogo inga ku international market international scene which is very good na yetu tog malaga genda na buli muntu chakitufu malaga genda na buli muntu bagenda baba kayuyo taina chano chechimu ne fie katamba bangaba yakuba omuntu ani fie yakuba ani ate mbuya lwana ne gundi ne maritime ne nga sachi bulake te balwana bali bona babeta beta amangu agu aye obudde bwali bwe bugenderedde beta ensera iba siwe dali ndwiri de wasi we nagwira wasao eh kubya covid nengenda yo mu ne tugenda ne mu gym ne fi eh bulungi nyo aba wago ba contract yo swi aba yindi bado aba yindi be Kampala wano benze mbaga yenda kaza muliride mangu wago kait bala mweza ali hab wiki Anna nijukira negiria yali alemedde muri hab wa milioni 10 nezi yavudde yo kigant yavudde simanyi oba yavudde oba tayavudde nayo oba yavudde simanyi milioni 10 nezi omusajja sina kudamumula samoka gati ali mu mbandu twala samoka okola ko story namukola ko story nkera ne abalwanyizi bedde mere bamutwala ati bamanyo basula yeyo era chechire era yo kigant ye chali chimu yo kigant bamugira bulunyi nyo lyo baga bana mucha yakubalo kigant Buli omwaga amagera muyamba. Noba muyambi wacha muyambye. One ebiragala gabino kendeera. Era nama abantu oyino kubanga oli mugagga nnyo okwese ebiragalagala. Because omwana w'omunaku oyiga ebiragalagala. Tunuulira Jack Sengate yalina musajja muzungu. Sengate yaddangu. Nekalo yomwana samuka gati yali alina senta. Esomere mukono yalitunda. Esomere sanje gera. Omukazi wo owebweru. Best friend we yamubba te yali mama we na uye balete chibozi bozi mu mama we sima yamugoba ne munyumba mama we mbo amugobaganya munju ne baganda baba wala baganda baba wala baba bagobaganya yembe yugane sisi nyangu naenze sina jiga kakalaamu kitufu kya jiteka ko kifuba omuntu yali anjinya yafa kitufu buli omunda abamulabe So, abatulaba sakona batugobera ku mukutu gwa Uganda byogere. Is an unusual video today. Ekifana nyi tuchimayisi kirungi. Bagume. Naye bibuku bibozi tuli mu kunyimya nyimya muko. Kumbozi ne kawalia Isaac ba Kayz. Mumumanyide mu ango ndala nyo simanya abuza bichi abune waberawo kibaita omuntu nga tuddenga munyimya mu ebyaddala. So this is the real talk now. Jetulimu kuwaya wayamu. Bagamba tuli wamone banapo ba B2 squared collection basangwa ku Gwanda Plaza ali mu kibuga wakati ku Gwanda Plaza ku mbuzi bakulugudolo embuzi mu kisenyi mpaka empya mu mbuzi amaza ogali gasala obatereza atereza one bakola opaka yo mulembe ni ba ne moto kezitambula za moto ka mama kufanya bakoleza au Naye kati batambula bulungi osolo genda ku KP84 nofuno bwambala obwo mulembe ndoza mama Josephine in Netherlands ndoza ne kawalia naye tujja in Netherlands naye tujja muwa tujja kumpa airaze perfume mu Uganda wangi Allah ojja kubalu kalamu inze nafuna abana kubato kubana be ali Kampala aina abana naye mama abawala abali mu ndomo abakola ewa ne Uganda nenda baba yonsa bayinza obutagasa Daye au kati ninawe na tuse na ngamba okati bampa uddeke ebimu okay obwambalo obwambalo ocho wachimaze ebyo buli kimu omukazi agamba bugambi ezo zikadi egenda bakuwendala
Sindi bandetere abana babera ku internet oku ne batu esigira abana kasitamba wadde namba yange ne abangange nange banonye ko ekintu kitambuze bulungi ddala tukitambuze bukwa ku so kati basajja wange mwena badde badde bakaenda ku ku sound ndo zayo mujja tuwa yoko sound yateredde mujja tuwa abana natelera basomere namba balete sound ateteri ko kweri ku Uganda bogere koloza bayita wabo no walufukira dalu suku Teva ko wakire bila akire amanya gabula. Wakire face zibula zi. Mere namba ila bika. Kweri. Uganda byogere. E namba kweri bulunyi nyo. Era ko inzo kujita olina story zo olina. Obo ine kibuzo kera kya galo kwatengo buza igala byogero kwabula olina kubatengo oyito. Season yana bakazi bafunye nyi mbuto. Muri gwenda ba wanali lubuto. Nayi ne wunyiza wanu ate bafunye nyi mbuto. Atenga bavu. Agira watu chikirira abantu bavu simanye obalwa kuba babadde nyo anti covid babadde nyo abagalo ababwe waka kuligola kupaka eri sati ali buto eri buto anyway yebye biri mugwanga Uganda atalili mu ya atali tenda ayitenda naye gafwe tuli sibyangu boita ne uwo lero ze biseko mu kibuga wakati omaze banga chingo isitoita mu kibuga wakati chimayo chimu kibuga wakati kati mpise paka eri enkadde enkadde Empia mpya oba enkadde mpya. Enkadde mpya. Bali kuchi. Temuli ya demotoka. Anti bagamba bachapa. Nenda awasaja namba nzale ne wiza nokwewu. Neri na gwanga. Bagamera mu bus. Ateka jabade bakole ambalagewa. Bali kubali awe kibuga kiri we kiti. Twina na weisa kigere. Omugali wase. Nagalo probisingo omuntu ngo mugami eti ogena bako mukatale ko wina abagena kalongo. Soloza asolo kukirizo muvira wa. Tasobola, tasobola. Waga promisinga. Ojukira kupaka ya diba mala bocha. Hey. Efunde zenja ule mali nga ya fira omu. Fira au. Abantu nga bafirwe mali mpaka ya diao. Kati ne wanonze nali nabade na kuwe mbozi ya. Hey. We nali nali ntunda ko skirt, umai natunda ko skirt. Mowino. Ah. Wale ku Okotorio. Mama vwa ku Okotorio. Hey. Wano wansi mukatale ka abaliko obulemu. Waneno nga ngakuna mirembe road. Eh. Hey. Hey, natunda ka skirt za amanyi. Ateze soka kula ba mugundi. Soka kula. Akala bilogera mu interview. Eh, ati soka kula bila mu timu ku camera. Ngo ina mkutu gwo. Ogwa website gwo hey, yoko lero kwa. Na nani mpandika ko excited Uganda. Ono musajja gwe mulaba. Ye yasoko kumpa story. Ngo saze. Nga saze. Akapalaga echenyo chimusingi de radio. Akapalaga msajja wangu. Kirungi nnyo nanga. Era buza kone ku Mary Flavia namulindwa. Ai oyo kati namulindwa. Saga ya kulimba. Ambeze zaawo nnyo. Eri addala. Nzati nze nkugamba. Ne yero mva kuogera naye. Namulindwa amakulimba. Namulindwa za akola ati anga be minira abo bamuwanda okufa ko fina. Ina jaja ichuli wali jaja isima na agamba. Namulindwa tuogedde zibadde satu ezeno. Namulindwa nambuza buli kimu kiri okikati. We namugaye tingenda South Africa kola ati akoze. Angambi bano babimala. Kati namulindwa Flavia oyagala abantu abalungi ku mutima mpozi nga balate bamutegeya na yeze musajja isima yangama na gambo mukaza nali ne isima nga bamwocha yaba mwocha twali tuya ka commando side zawo bokoto hey. Namulindwa tugendola wide remit ato mukwano nga fetaguli kwa sente hey. Namulindwa oyo namula bakodda nga tutandika Yampa ako nkoleko ne PR Cake and Ice Cream Festival. Natonda bana kugira nyo. Abantu bewunya. Flavia namulindwa gwa mulabyeko. Omuntu akuwa sente nkalu week ku week. Omuntu akubuza nti abana bali batia. Nga nabe chikate bachikola. Bachikola yes. Oyo omuntu oli mujja wana kakalaamu. Na kubuza abana mukadebe yakulekera bali batia. Nze no wochimbuza ko bubuza ngo nkubide bukubizi simu. Chimala nintegera nti gwo ina magezi naye abasigadde bagala kulabula biku TV nolota koze takubuza naye nuli na we nalwali lao simu abafanga abantu omuntu ovayo nova ku mpeo no male bango omuntu nadda mukulirango okumye ona kugamba kulika nti kulika yo nombuzo amba obaddo banyingi lidawa nibana bakera aho gena ku mpeo nakweleza message nalyo kagamba ntumira ko oyo Jose Chebano ngoma nyagwa oli asuzati ya yale abantu mumanyira Naye tumira ko goloza oli asuzati ya gutondo nera zera mbagala jyo uli muntu mwaniza mu mbera jyali mnaenda so, mulindo wa kapalaga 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 jyali kapalaga mukwano gwa May Flavia na mulindo hey. Niyo Hey, so era yisima yali agenda nakola yo video nali manyigo ya saswa Mbandi yao nga faruku wa gospel live vankumu. Tuwa alimakere. Hey, nga mba wai.
Yisi mamu sasude sente mbeka kwa zo kola chii. Ayisi mamu makapalaga. Nga hindi kapalaga mufi ilako ufi. Na hii kapalaga tanitu ino mwebaza. Eee, na hii kapalaga. Ni munga isi mamu. Musajja goru umba. Sichiru unji. Musajja wangala. Andi isi mwacha yugira watu ya bamu we motoka. Eee. Kati yao. Na hali yoka ngamba kumeri Flavia na mli indwa. Oh Flavia. Ila ya ngamba na hii ya muteka anga kuperole ya wiki. Uli wiki. Oyo Flavia. Kani yogo mada kwa techa hata mnachikuwa. Zenkuburi ya ila message ya tadaba malayo baga dene nye teweta kuangala wantu omuga mita wangala labi ya zekati sima ina kumanje nambo jirina na ye sima nyi yeah. Wild limit wild limit ya njeni mkunonya wana Flavi ya aliwa umana nga wadalo uja mkugambi ateka kwa ngagambi ya bugambi umanya mpita Isaac hey. Isaac oli fine chayika zitezili ya mu nga kubuzo za Isaac oli fine ni mga antije uobo ya gala magezi oina haba kuchijanya kubila Flavia oina mbeda jota tegeda kola ni bantu banji nyo Flavia na yu anja ulo ze isi maya soko mnyumi adenga mbanga wadala so Flavia tukwe waziza konyo wa kesuso ni very special Flavia na mlindwa kati nze ngazi tunaba kunjo chaye na yu obo yocheza kawalia oyo kutuna mugumu kulo oyo Flavia ne Flavia alinga Natalia. Aba bantu aba. Teba kulinda kugira mugamati. Flavia na mulindwa. Oba kula mwana kwestukira. Oyo mwana wa amanyi. Era mukama jali. Amongere. Kati Flavia woli malaye emyaka eyo omuntu alikola atya. Agenda kuntu alaye mu America omwaka ogujja. Nenda muyuna. Nafuka waku mugugu. Nenda mu. Waliwe bidomye ti. Ola kakala. Oi, Flavia. Mugutu kwa Uganda byogere. Nafuka wa kubugugu. Waliwe video mbyo ino kutulula mtunuzi. Noga akabulaza katumugire. Naye katumuteke ko kumuto na ye. Oro wa kubiri nga kuogerako. Atenga takuogerako. Obuza Musa. Bonna. Isima ya ngambo mkazi ya moche chata. Gwa buli gwa chuka bwoti. Nobuza Flavia ali bichi. Bajja kubulira. Ne Flavia woli malaye myaka eba ne omuntu alikola atya kugambye olaba yatuocha nga ali wano Kampala ngera abimala ne wano waluwo omuntu abeera mu position n'abayisa bubi nnyo nga izo gama mulimu gwakola temutagukola ngako nze nkubuulira nga mubi nnyo nnyo natufukire ekizibu yes. Nga wadobo kyamu nga ate omulimu guno gwennyini mwavudde kati nzaba ba MP Tuina bauna lebo bandi nyo wano. Nga bali bakola maulile. Hey! Ngani, sewa nyana. Bako wabu. Bana bandi nyo wana bauna lebo bandi. Ogambo no kaziwe bashiri. Kaziwe bashiri. Kaziwe dudo. Kaziwe yale asubiza interview. Kaziwe msajia wo. Msajia wange kaziwe. Naya hizo kumango babize webutugi. Kaziwe. Jee mtu ninasho jenatandi kakuredi yao. Eneyoregulu. Nga baji impa denga sima incha kola. Na ye kaziwe oyu. Yaku bile simu na ngambe chitu chimu na ngamba kabulaza. Nga we mbeera kumpewo nga kugulira nga ninga uliranza aliko. Nga puliranga atagena banyo ku kumpewo nga puliranga asigaddeko. Nga chigambira mutima chi. Gali simu kubiranga ko. Nti oba jango owulire sho wabula yakubira bukubizi from nowhere. Nga covid yakutta kati. Covid. Na uliriza kazi we chiche chintu cha soko kunzi za mwamani. Nga bala wa naona makulisa zinga. Nere at least ye. Ya vera mumbele. So kazi mwe. Jena vio itamu ze Sibiman. Na ye. Halimukuli ya kasente ke kabu. Wedi la kasente ko. Na ye joli. Na feje tujia. Na ogena mbia ufuzi. Why? Kakati msajia wafe apo nsubuga. Eh. Owe msajia wange. Apo nsubuga. Eh. Yona lebo. Eh. Ya kuata waka debe na batu wala kukoti. Beba mwelela. Magere ba magere kale nsubu goyo mulaba nsubu ganti ye nanyini bala yawa ne machili enankola emubitala ni pozi yali yampo mulimo oyo musajja ee kale singa dategira iye ye nanyini bala yawo ni pozi ogama nsubu gapo buli lwabalwa irubanga lwakuna natwalanga yone ku bantu awo natwalye ba Jasmine Isaac yali yo sabo twabelanga wa nanga kasajja ko kali ruyo nyo mba emu pibo na oyo ponsubuga ata isa muntu wa wamani nyo era yebunku babatono benagera ku campaign zaabwe nagera ku campaign iyo nengera ku Natalia nengera ne ku Bobby nengera ne ku yanyo wa umla
Nsubuga mwana ali riyo. Nsubuga msajja mulungi. Msajja wadala nnyo. Era byo nabyo yita mu nsubuga. Tukwagaliza byere tetsubira munanupu. Oja biita mu. Ah mu mbera yo nayo na. NUP everywhere. Everywhere. Everywhere NUP. So, abantu ndowooza outreach olwo kuba muzika. Naye mu mbera yo kuba ate atukugamba wangi kaba kikobala ne Doni Zera ko. Leka walia elichimucho yise mochi yise mulu wakubanti Obando teke do chito Kubo yise mvuli mchitu wanumuhosi mulu Yesi wakubanti walio teke do chito amu mumia keju Eda, sibi angu nae Kumbisa kiyono, yakola interview ya palaso Nzijukile simu diwasoko kuku bina nombuza tichibande chitia Obido utuwa yiku online Tichibande chitia Baile palaso Palaso ya soko kumpa kuku online live Ngomutu demo wanone wali Jukira palaso nali ngenze nga cameraman wa palaso kati nga moderator ina badagi nice dagi nice teyajja kolwo owulira twaina je twali obuziga mu waguru eyo kati nali ne bachali bange Andrew ne wasajja kwazi bali imba ki yali hana hana yes yali hana kati banajida mu remix ne kamili nasina banagera ku TV wa yes kati palaso na kati Ani Andrew nagamba palaso kwanza yaleta omulimu palaso nagana yitukoze tutya nemugana palaso kanchikole era abayimbi we bayigira ku premier league le nyimba ku gundi yoku ku online yes because palaso yali opportunity eyo nemubuze bibuzo kyatandika kitya bikibi kini twali na live yes nzijukira ojukira bulu ne kubirale si kibadde kitene banganze manyi no kumanya ne ngamba palaso la Japan yosebe yase unyanti palaso bude bino artist of the year yes era muwagaliza birungi biere palaso wala bayimbi benatandikira ko airini ntali ntali airini ya wali olumbi aa ntala ate na isi na isi naba nwaji gwe natandikira ko by the way no aba nwaji achali ne mpisa Ngachali muka kamwa hausongzi ya kamusa ininga. Ndenga na kunga mechi gamu chituwari mulu na mulu. Chiriwa, mpa. Chituwari kukalenda. Siriwe na vino luna kuhulu. Chiriwa. Chia chiamau. Chituwari kukrismas. Niwame na mwane ya liya mavegao. Enotimange ya gala kukujula. Niwame na mwane ya liya mavegao. Mwane agenda nganyiro kufaa kwa mufinga. Bulio mwa mwego. Hey, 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 so kenda yeyo. Hey. Nusa ya gama cho mwana mzibei. Ya waye, otu tachecho. Nakuga ama waye, ola gawa. Newa nae, kalende, yonendo ni kalenda ya guwa. Mai kalenda ya guwa. Waba waba ntuba babila usi ntekati. Omwana ya lia nilira. Mwini nyona ena gambo wae kakala mchuo talaba. Mtaminde, jichi umwana ya lia atia, tinga mzira. Mwini jiso, ne, amaba inakuwa bule mu. Tuba agala nyo. Ae. Anae. Aja gamba tusosona. Ae na ye. Embera alizi mnyo kukulisi maaseyo. Chivuluwe chuni nacho. Mnyo bia agala kunyu kina mumutu. Oga kada mzile. Goyamba dot. Aja amerikana. Ola nyo uwiti. Ndegi ye. Nisa kukama timula sibe. Kaka na mtu. Aine nisoliwe. Simo olukuwa wajikuba. Omala yari wakusula. Eh ali wakusula kuchi. Simanyi, walio gerareja microscope. Otulu remote. Kwa kwenye wano. Kuba agala bye. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.